echo che twasubiza bana Uganda wiki wedde parliament ya salao ofena wa munt tu college teso ekigenda okujja honorable tumwine kubwa minister wa security mugwanga Uganda ebanga dene nga honorable ono tawa chitigwa ebitesebwa mu parliament ebanga dene nga minister ono ayogera mu lwatu nga semba okunyigiriza bana Uganda nokuba kubemigo watali musango nga yingirire dembe lyobuntu elya bana Uganda butere no. Abakiriza mu dembe lyabantu mu kubera nabakurembeze abakora burungi wakati wabantu ne government tukirabye burungi nti general tumwine byakora tebetuyamba ngaba na Uganda ngaba baka ngafe abagara peace mu gwanga lyafe itugama tikati muyambe tumujeyo mu office jarimu ya ministry ya security tumuzeyo mu buseruka ryage ndakore emirimu ye kijasi kubange yo jasohora ngofe gwawe de ira kativiti tekateka fuka ya parliament yo ne yawamu akachuka mazo kuteka reporter yako ira ripoti ne basalawo nti una butumwine aberenga jiwamu obwesigwe kichigena mazo mu gwanga ruchiko ko gwanga ira bavaka chebibazi chibakoze chinyangalo kuongera kubebaza abayo abangedde okulumwa n'okumanya ati baminisita bano abatera okwefuula bamagali abatera okwefuula nti abo banene nnyo okusinga abalala bavunaanibwa okusinziira ku kusema teka.